piara. Munange njaga lokusoko kubuza abantu abanyumirwa ku uncut kalakata. Ah, babuza. Waliwo abachala waliwo abachala bentero kulaba waliwo boleza takisa waliwo kagundi kanabe wano kusima opposite agakani. Waliwo wabaguru bataksi batero koleza njaga lokubuza ku muchalo yo hajati. Afumbira abatakise mere bane njaga lokubabuza. Kastota demwe byemera one manya hajati tukubuza. Afumba kamera yakande Sandra butantumira zingenda kutabuka ku nganza cha sinzo kufumbira abatakise mere. Nawe yakuwade kamera. Aizo butakampa. Atigemanya. Atigabwere. Agamanya gusabula mutumira nera. Kutide. Njaga lokutumira ko hajati gatako ne babebi bonabona bokola na baba bana bawadaga takona mukuru computer computer bangambi ovuga bubye moto kane vuga bulungi. Baye yazikota wanya abantu ku computer. Badegera gamba. Babebi kubo sose no gamba wakola ne bakana. Abana abawala bonabona kuba bubebi bonna. Atikata uwo chigoza zama onetegera. Tu baba baby. Nawe. Nange ndi baby sweet. Kale wevale kuwela baby. Soko mbulide. Pastor Kayanja akozeche. Munange Pastor Kayanja avude yo mukambwe muzibu mubukambwe butenkanika. Hata chichi. Avude na gama chaba sumba mwa. Bavayo ne mwerembika mchitichi haba pastor. Mbusima ngadi pastor. Nenga muko lebi. Ebi tai gobele lwa. Kugama katonda vya atakiriza. Gata kuno kumante mugobele la vya Bible. Ibi ye gamba. Muko labi ya mwe. Agambie katonda. Saka tachevoka genda kuba kuba. Atenga tako miyao. Agambie tesunga za kama tebazi zanyira zanyira mure songa wali yesa we yokusasulira ebintu era bonno bisasulira menta kama bakula banamwe za sikula banange temugenda muguru katuna pasta Kayanja tukoma wali wo musango ogugenda mu court tetukize ba ku discuss nga musango ogu omusango ogenda mu court guli kumwanga tu omusango ogu Uganda government erina abantu bevunana bali 10 government ya Uganda evunana abantu 10 omuli abavubuka abali baline waffe ku farm deputy LC one chairman owa Kiganda zone ali attached ku musumba Kiganda naba kozi babiri abo musumba senyoka abamu ku assistant to the judge musango kutu ogena mu court guba kuyise mitendera Kubako omuntu aguwabye alina we yaguwaba yaguwaba ne banoonyereza bwe bamaliriza ne baguweereza mu kitongole ekivunaanyizibwa okuvunaana ababazizza emisango oba okubagamba nti balina musango ekya DP ekitongole ekyo kijjudde abantu balamuzi basoma amateeka bamanyi buli kintu kyonna Si chachezo wa chichi. Neba fayo neba gamba. Kayanja. Neba ne. Hebi intolibi yale wawabi na ntivamu za komsa. Bitufu. Butuno onyeleza mbiye mpuliziganya. Butuno onyeleza mbiye abasawo. Mbwada labantu wano basomeze wako. Butuno onyamu vino na vio. Biona. Bila ganti vitu vino vya alibi ya ulimba. Eda wano vaine chikendele racha. Norwe songe ya mateka gagamba katia. Mateka gagamba kwe katia. Kino na kino na kino na kino omuntu bwatavunaani wasibibwe mu kkooti yerwa yewozeeko kati gwe musango ogenda luddawa mu kkooti ng'omusango guli si gwa Pastor Kayanja omusango gugamba Uganda versus n'abantu bano somo wali wa gavumenti yawoze omusango guli omusango si gwa Pastor Kayanja omusango gwani gwa government okusinzira mitendera gye nkula ze kwa mama manya chawe na gama total wakati wakanya kwa Pastor Kayanja ne senyonga twali uta wakati wange na senyonga musango we guliwo guli mwa abantu be babiri era tuvola ba nti yagula ba lawyer bameka batano ababawolereza ba lawyer batano mtu wogulya ba lawyer batano si kitono Olina baloya batano si kitono. So alina baloya batano yabagulira era omusango ogugenda mu kkooti. Abanga ozanyira mu kusoma kw'abantu n'ebitongole bya gavumenti n'obifula nti babigulirira n'obigamba nti byalidemuzi n'obagambye balese bya bulimba ng'ate nayo wennyini omanyi oli mukwasisa w'amateeka kuba obuwanga obulira enjiri oba abantu bakwasisa amateeka. Mu Uganda tulina mu amateeka gwe bwe wali otwala omusango wagutwalawa
wabutu wala mku polisi te wabutu wala mkuru wabutu wala lukatu msangu jange mjimpe mwenda mjimulibabi umsangu wabange nze jitu wala wakatonda almighty God umsangu jije will be having a different conversation na ye misangu ujitu wala mbitongo ati biovuma ntibili yengusi sikuwe guse osenga ayogera ayogera idemiyake enani chitungu up to now sifewe kaba alumbi alumbi ya ulimutu ye na buli muntu yenna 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 yegwala nti aliwo atamulumba alumba n'abafu abafudde so ekyo kyekerekera abamateeka n'abantu abalala omusango gwa Uganda versus abasumba bo babiri kakati tusobola kera ku matya n'ogamba nti abo bampayiriza abo banteekako bintu birala baagala kunkwasa baagala kunsibisa ku musango guli oguli mu kkooti sinalabako linnya lye so kakati nze ndowooza nti olabira ddala nti alina kyagala okuyita oba okwetegekera okuteekateeka kye tuyita preparing the masses oteekateeka masses osinga kintuukako nja kuba nali nabbi naye ngaokimanyi nti bwonaovaana nga enkuba etonya ojja kutoba kati ne mbateekateeka bannange nno enkuba neyinza okunkuba n'entoba naye ngaenkuba ogirengera etonya wali era eyiika yinza okuva wano nentuuka ku mbaga nga enviri zonna zitobye enkuba eiwe mugiraba mumanye nti nali nabbi nabalagula naye ngate enkuba ogiraba ekola ki etonya kati kitegeeza nti obadde otuteekateeka tisenga otuukanga enkuba ekukubi ffe tulowooze nti wabadde obimanyi nze kyenzigiza abakkiriza basabe babeere oke tewaliwo obunkenke mu kyaki era olwaleero abantu bangi biyise mu masinzizo olwaleero bwenjikiriza nti amasinzizo gonna gajjudde abantu bagenze ne basaba teriiyo kintu kikanga bantu abantu bamanyi katonda ekkanisa tyatandikidde ku Kayanja na Senyonge ife pasta tetuli na tabu na kamu naye tetuli na tabu okoza kasidiki boko zomona tukole chintu ku red wine naye nga musumba ichi chino byayogeda bidimwe bitufu buli omwafa ku mudalagwe I know musinze like preach the word the way you want it mwe mumanyi time is coming wali wechi sere chokusasuli ebintu ebyo by the way chimoko yakatunda tugena juli anti kasuwanyu ndikakuitako naye alinengeri ja kuba mu omugono wona wona ndiko kuza bandoga yes yenyabo assistant Jesus naye ngebi ebikubonyamo nya yes sir assistant Jesus olinengeri ji watandi ko kuvolera nya mkama tell us assistant Jesus omusajjo assistant Jesus mugamba mina amina omusajjo yo amina mtagambwa tell them pastor tasagibwa sasa tuwene kuya wandikwa msumba tugeza kuzunga Genesis says what, Pastor? Genesis wenkomie. Mugene musome Bible temujezizika. Tuongera yo. Kwa hiyo gene tuna